Makutu kwa mewa kumpeo, awasajia na mwenye nyonga magesu mulangu. Anyway, nchari ni Seria Zuba Force wa ANT, nsako ni Najib Kakina maine walidi mwindu wa Rebega. Wakupa na chiba neseza kunyo nyura nsonga za patiza. Webo mu, themes nuzarese obzibu. Waluo, avalinga, avazizo wabe kopa, njito wana kopa. FDC yarese building a new Uganda. Tumukune na leta a renewed Uganda. NUP neleta ni Uganda lakini NT ya mweli and change you can trust so walu abalaganti baita Uganda mpya balinga basatu bana okene Najib kasokemalize wonga sina gena mudachike mbi sokemalize na malize wenkomi mbadde kugamba nti tubadde tufunya yoo miaka 2 mwena owe miaka 2 mwena chinu nyo kuta nominating era musabire ncha achaina chance asobola kugenda kusasula sente ezo asobola kola chiko nominating okay nate chiri eriba na Uganda abanje bamutwalanga ejo kusasula linga ya miaka 2019 namba atoge na mukaru statement yake oli bizibu bi nti banda Uganda chiri eribo okulaba nga basechwa linga Uganda no musaji omukuru owe miaka 7 mwe banje banda Uganda chiri eribo chiri eribo kubanga tugenda ku deribo president musabe tumunonye za karu na yeye inoonyeze. Bekachize mruzumu. Kakati chiri ya nipo. Support the Ugandans. Yes. To secure to decide. Whether balito omia kansambu mwetano. Ngabase chuwaringa future yawe. Oba balito onu wabili mwena. Chinumi ya titano minate inze. Atene chinzi jukiza. Echa age limit. Mwachi wakanya anga wano. Ngabaga mati president. Aina kutantika kumia kasa kumwetano. Between 35 and 75. Ne kakati tulabye. Ntiabanto badia yon nomination papers. By forms. Baba de kumpi nga ebitundu atano ku kikumi nobe nsonga iyo ensonga iyo yali ya bufuzi kakati ne runo erodda kwesanga nga mulimu abaka wansi we myaka 5 abali myaka 4 abali mu 5 nkaaga na abali mu 7 nobe nsanga mu 5 kati kiji eri banda Uganda okusinza kubetu gendo kubakola ki akasema nga ngende wa wali his president Museveni securing his future no, plus his family our future luachi nti omuntu ya Uganda ensonga zino ya yugera ko tewakyali muntu wa familia president Museveni achanonya mulimu Boga aina biraro byente aina ikisozi aina rwakitula abazi kubesa bugina nibarunde ente boga abantu abo basi kubugina nibarunde ente kira baba basomye ne capital abatandika business tasura kola chi omuntu ya president Museveni kati aliwo ku rwafe faba mukiririza ambo omuntu ya tugamba nti is not our server abana nawe wamala president Museveni yasechi walinga da future yo kubanga singa tiyateekawo environment eyaba businessman men okutandika businesses ngazi no wanu okola ku Delta wandi bade future yote eri wanu nekati future ye eri wanu olokuwa yateka embera abasajja abakulu na abakyala mubatondera we mira atende mugenda kwa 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 agenda kuongera bwongezi okulabanga ayongera okukola sanje kwa kagenda mudibeti no alera nabo bali dokola na sabere kenda kola no kante okola chimsi nti there's no president Museveni has secured the future one like somebody come so ya you like Najib Uliza somebody come so ya you na ya singa ku vesi ya somebody come so ya you is Najib ebyo bulamu byo nabyo na it's upon me sigenda malaria government cause the fact is ku research ne service nkoze zangamu na maulile the fact is I can't go there and I can't take anyone and I'm speaking this I'm putting my there is no present saying abata so agenda mu private clinics my future abata so agenda mu pharmacy abata so agenda mu private hospitals bagenda yo kazi de wo wali mtu gamba building oli bulungi kwe kunyiriro building a new Uganda with a village boy Patrick Oboi Amuriat. Lati umuita village boy. Ati wacharo. Like boy ye iti. Lani itani. Mbaki zembo kuru. Lakia na itachikana. Gira na iwa wako la introduction the village boy. Ye na mbasi ni statement yo. Walid. Omusajja gwemule itaba ntuba gamba. Ok tatu ndika. Tatu ndiwa. Is actually. Mubantu tali munyo tamaketingi wa. One. No muntu. Ata communicating anyo. A communicating amulimi. Rumuna. Nimi ndana ye. Central and other regions. Tali. How is he going to build a new Uganda through communication not to know how he's going to build a new Uganda with a party erabiki wante ze competing amu mubulubo wenjawulo nenga te wangula kusaidia yu ono mupia face mpia egena lete etia a new Uganda okwa wakana kukana ndo kutakiza message ni anza nyesevo mkulu wakubanti otia zizate notuwa emilamwa tambula no budde
kusoka kwa byonna ndoza banga estimatinga candidate engineer Patrick Amuyatoboy bani banga tibamumanyi ekisooka boogera ku nsonga y'olulimi kandidati wange lwayogera ayogera olulimi Oluganda ayogera Oluzungu era ayogera olulimi Oluswahili ayogera olulimi Olucholi ayogera olulimi Olulamo sirowooza nti kane omuntu ayina ennimi ezo ayogera Oluteeso ayogera Olukalamuja ezo ennimi omuntu ayina ennimi ezo zonna tyaba tamyungulinga olulimi na population nze kyensuubira nti wekibanga kya lulimi omuntu oyo taba mwenkanya eri kandidati wange Engineer Patrick Amuyatoboy ekyokubiri Engineer Patrick Amuyatoboy atambudde eggwanga lyonna mu myaka esatu okuva lwa mulundi okubeera party president ow'ekibiina kya FDC atambudde eggwanga lyonna first of all ng'ayongera okunnyikiza emirandira gy'ekibiina mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ekyokubiri atambudde mu by-elections ez'enjawulo party buli by-election ebaddewo obukulembeze bwe bukoze omulimu omuyonjo okulaba nti buparticipatinga bufuna ba candidates ababadde beesimbawo mu by-elections ezo so kimuwadde omukisa okumanya ebyobufuzi ebitambulira mu bitundu ebyo n'asobola okubeera nti amingolinga n'abantu abuyongera okukola network era tulowooza nti ayina kinene nnyo kyayongera byobufuzi by'eggwanga Engineer Patrick Amuyatoboy alina experience mu bukulembeze yaliko omukulembeze ku ssettendekero Makerere gye yava yeesimbawo mu constituent assembly mu 1994 n'atasobola kuyitamu naye n'akomawo mu 1996 yali translator yakyusa yali omutaputa wa Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere mukulu munnaye ng'asaba akalulu akoba president mu kiseera ekyo era Engineer Patrick Amuyatoboy yeetoolola Teeso yonna nga yataputira Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere mu Luteeso ng'akyusa muki n'atakomawo mu 2001 yeesimbawo okubeera memba wa paalamenti ng'akiikirira essaza ly'ekkumi mu paalamenti akalulu ke baamuyiira era avuddeyo eddiyo lyabalamu mu 2016 so amaze mu paalamenti emyaka 15 ayina experience mu kuteesa mu kubaga amateeka n'ebyobufuzi ebiri wabweru w'eggwanga musajja muyivu ayina masters mu engineering ate era ne mu paalamenti yakulemberako akakiiko akakosase ekitiibwa Munyagwa kakulembera akakiiko ako yakola reports nyingi era yakola buteebalira ye actually on record yabali abantu babiri ye ne Honorable Ssemujju we bakyasinze okukola okubeera bakyapersons ba best chairpersons abakosase okuva ku komiti eyo yateekebwawo okusinziira ku parliamentary score card so siyinza kumwanda estimatinga n'emyaka esatu gy'amaze nga ye party president azimbye ekibiina bannaffe bano bamukulu seriazi bwe baba mu kibiina ne bagenda ne bakola ekibiina ekipya abantu balowooza nti FDC eweddewo kitegeeza nti yali kyetaagisa omukulembeze nga Engineer Patrick Amuyatoboy ow'amaanyi okusobola okusabirayizinga ekibiina okukinyweza ne kibeera nga kiri wamu era ne mu bakabaka ba paalamenti bwe twali tuvuganya ne gen'omuntu avuganya ne Engineer Patrick Amuyatoboy twalina ababaka 8 abamuwagira naye olwaleero okubeera nti asobodde okukumaakuma ababaka ne basigala ne babeera ng'ekibiina tebakyawulidde tebagenze kitegeeza kumukulembeza eki olw'ekibiina singa twalina omukulembeza omuyabayaba ekibiina kyandiba tekiriiwo so abantu abandesimetinga ne powa be batamumanyi nze akoze naye emyaka esatu nga nkola naye nga pulezidenti waffe ow'ekibiina nga kiyalinga meeting nga executing emirimu gy'ekibiina mumanyi ng'omukulembeze nga administrate omulungi mumanyi nga omuntu akomunikatinga obulungi ku lwapate mumanyi nga omuntu omutabaganya akumaakuma era abadde alina moto togulawo luggi kufulumya abantu mu kibiina ekyakirina so Engineer Patrick Amuyatoboy muwa credit ku ekyo manyi bulungi nnyo nti ne ofiisi ennene ey'obwa pulezidenti bw'eggwanga agisobola bulungi kubanga ebirima Uganda abirina
muganda ango nuno zakani kanya nukule mukunsonga za yugedeko ezimu zendo zanti obo liyao abadde akudalira bana Uganda abatulaba ku TV wategezeza nti ye enyumiriza muvubuka Katumba John atasobodde kwewandiisa olw'essente era nga yenyumiriza mukugikwatako nti bwe baagikwatako n'abavubuka basobodde okufuna omukisa kyamukisa mubi era kye twali twogera nga tuwakanya okugikwatako nti kino tekiyamba abavubuka actually kwali kuteekawo ddobo era twabuuzanga abantu bano bamugandanga nti omuvubuka awezezza emyaka 18 abeera ne kapase okubeera nti asobola okuba ne miliyoni 2 limale miliyoni 2 kubanga presidential candidate tagenda kwetaaga miliyoni 2 zokka zokka mu campaign miliyoni 2 just za kuwandiisa obeere candidate olina okutambula eggwanga lyonna electoral commission ebawe emmotoka egenda okubakulembera ya poliisi gw'ogifuweringa gw'oteekamu amafuta okutambula kilomitas emitwalo emeka egimala eggwanga lyonna kinene so bano okudda wano batukwenyakwenya ne batusiriwaza ne batulaga nti n'omuvubuka omuto asobola okwesimbawo kuba president omuvubuka ade asobola okutambula eggwanga lyonna emiliyoni gyesa 2 bizimu bulidde nze bwe nalyewo emyaka 18 nali nsobola okuweza miliyoni 2 mukulu wali so tetwagala ekimuleeta nga akimanyi tasobola kumalake no ekyo saagala kimuteekako naye mbadde njala kiteeka ku bano abadde batugamba nti baggulirawo basobole okubeera n'abavubuka bafuna oluggi mwe bayingirira ekyokuwaonaverage njagala oddeyo mukyalo ewammwe oba ne bemuba mu kibuga otunuulire omwana awezezza emyaka 18 nze wenaweereza emyaka 18 nali nkyali mu secondary emiliyoni 2 nali nzisobola okuziweza nezikuuma wamu ne ngati zizino tekisoboka idea le tekisoboka so saagala tugende mukitasoboka nti buli awezezza 18 etteeka litagambaawezezza 18 ng'olina n'ebisaanyizo etteeka nti era ze ssente ebisaanyizo ssente okwesimbawo kuba pulezidenti kitegeeza ssente by the way omulamu oguli mu ekyo nti ekikulu si myaka oli gwa 10 naye kubanga weesobola ngaosobola ekikulu ssente togenda kutambula ggwanga lyonna nga tolina ssente tolina amafuta ebintu ebiri basic nga tosobola bikola tolina postayetaaga kumpi pulezidenti w'eggwanga yeetaaga postas kumpi emiliyoni 10 eza postas tukomewanowalinazizekutukome ku nsonga yamwe ya fdcbnagendabaddeaangende kunsekiwalingi uganda kusonga kubanga naye omuwadde obudde kusekiwalingi uganda gyatugambye sekiwalingi the future tulabira ddala nga mwami Museveni naye yaze mu ngeri etujerega future ya muvubuka ki nga nze gya sekiwalinga omuvubuka tulaba ku tv ddala mwami Museveni bwewetunuliramu mu future eya Museveni gyasekiwalinga mwoli mwami Museveni asekiwalinga future ya Kibejinja asekiwalinga future ya Kadaga asekiwalinga future ya Moses Ali asekiwalinga future ya Filemon Mateke bakadde banne bakibejinja eyo ligi mwami Museveni gyasekiwalinga future yabwe ey'okuwumula nga bagenda okuwumula naye nze agenda okubeerawo emyaka n'emyaka kubanga kati nze mu byobufuzi nkyaliwo emyaka emirala kumpi nga 5 mwami Museveni emyaka 5 anaabayo era alina okulabisibwa okuwanva ennyo ti anaaba gyali mu programu zino zatuleetedde ez'okubeera nga atugumaza ez'emyoga buli kampeyini ajja n'ebintu nga abisabise naye nga byakugumaza bannayuganda era mwekolemu obubondo mwekolemu obugurupu tuleeta ssente z'emyoga abantu ne babategeka ne babategeka naye nga ssente teziriyo naye nga ategeka future y'abaminisita be bakola nabo abagenda okuwummula nabo onaabiwakanya ekitegeeza nti neteekateekamwami Museveni yaleeta enteekateeka ya Youth Livelihood Fund mu 2013 programu eyo yali etategetinga bavubuka na atonde gundi auditor general yafulumya ripooti omwaka ogwedde 2019
ngakola audit okuva 2013 paka 2019 mwaka oguwedde natunuulira nti abavubuka ababenefitinze mu programu ya Youth Livelihood Fund bali emitwalo 16 beba benefitinze emitwalo 16 abavubuka abandi baddenga bebavunaanyizibwa bebandi badde bafuibwako bali wakati we miliyoni 18.2 kakati bwobanga ku miliyoni 18 geogramati bebavubuka abahasolinga abakola abatalina mirimu osobodde kuganyulwako mitwalo 16 okuva 2013 paka 2019 then ndabira ddala nga ebibeera byakugumaza bannayuganda katukomewo kugulira mu ya FDC oyogerere ekibiina ndowooza eri abantu waliwo kubuzizana gani abasinga bonna ne mu America wekiri omukulembeze of course presidential debate zonna bwebaziza nti basentranize nnyo ne okusekenga future of the Americans okuyita mu COVID-19 ndowooza mu nsi yonna nawe sookikiza ni President Museveni asecure the lives of the people mu COVID-19 natubataasa akawuka kano kuba mu Africa like that tonotono nnyo ojaga nti awo tasekiwenze future eraga tonda kyomusiimako mwami Museveni sina mbwe musiima ku COVID kusekiwalinga wagundi obulamu bw'abantu bw'abalayira agamba he of course ajja kubeera ng'akuma bannayuganda ebyabwe mwami Museveni of course gundi yange opinion yange oyina eyiyo wabadde n'obuzeera so nange mpogudde njogere yange nga nange bwe nakuwadde obuwo so kutawa wasekiwenge ne future ye mu COVID muko sisajja kwanga kisoka aba aina bingi byasubiza abana Uganda bitegeera yasubiza kwanga abana Uganda bayina embeera nga tebasola dokwetu sako ekigulira magale diba awamu n'ekyonga ekisinga obukulu nnyo kyakulya bana Uganda basobola okutubuulira bameka abafuna ku mmere eyaki nze nono mutuva nsangi nkakasiza ddala ewaffe ensangi gye tuva ekyengera tawunikanteri nonono gavumenti yababaobamuwamiliyoni2zaalizakibi buvunaanyizibwa bwa gavumenti yalina obuvunaanyizibwa era twagiwa biliyoni ezasukka 15 kugulira bannakampala ne wakiso emmere emmere bannakampala mwagifuna bannawakiso mwagifuna naye akwago ne bannayuganda bonnabonnabonna ate ye yali agulemeregwebuvunanyizibwa bwa gavumentiso bwaba teyasobola kusakiwalinga bannayuganda kyakulya sisobola musiima bw'abanga masiki tezatuuka mu budde nze siyinza musiima okay tugende tulage mugenda okuzimba uganda empya mu 2021 building a new uganda how uganda ngeri wansi w'obukulembeze bwa inginiya Patrick Amuriat Obboy tutunuulira okuzimba uganda empya tukkiriza nti uganda eriwo olwayo mwami Museveni future yaffe agitemudde kakati obuvunaanyizibwa bwe tulina nga tulina pulezidenti omujja agunaaba naye mu mwezi ogwa February inginiya Patrick Amuriat Obboy tusikakasa nti inginiya Patrick Amuriat Obboy agenda kulayira mu March mu bukulembeze bwe byebino byagenda okukolako wammanga ekisooka agenda kulabika nti ateekawo asekiwalinga future y'abanna uganda mu byenjigiriza tulowooza ntinebyabalemye myaka 35 osekiwalinga myaka 35 ngaokyasekiwalinga nolwekyo toyinza kudaalira abanna uganda nti nsekiwalinga myaka 35 so bibalemye ekisooka mu myaka obukulembeze bwa inginiya Patrick Amuriat Obboy kyebugenda okukola tugenda kukyusa education curriculum gye tulina olwaleero etendeka abantu okubeera nga bakola emirimu egiri white collar ate ng'emirimu egyo mitono egijyammwe egy'abamusibataayi twagala tuteekewo curriculum ng'eriddiwo curriculum curriculum nga omuntu asobola okuba nga asomye ng'agenze ku emakerero ba Islamic University Uganda nga asomye ku nasale 2021
mukona kibisira kwa yemba de kaburu na yatoli ya ina ajimaya manifesto ya poa muwadde omukisa omusajja mulesi muwadde omukisa ajimaya mukuru ali digena mbasa omukisa wa poa yo sibo waiters so abantu ndoza yo yagalo kwa mamemba wa parliament sajjawa bwe bajjawa banda busiba tulabi so abana Uganda chemba dengeza ko kubalaga anti fe twagala tutekewo duo curriculum ngo muyizi bwagenda ku university okusoma asobola okuva ku university nga teacher at the same time nga ye carpenter nga byonna bitambulira wamu oba social worker at the same time nga atunga ekyalaani ti at least obeere n'omulimu ogusomesebwa nga gwa mu mutwe nga gwa skill then no guli oguli theory Okay, manifesto jetu subira okuwa mbele yebye njikiriza okula mikani tutekao ate twagala okutekao ne upskillinga abavubuka ku level ya district buli district ye wafese nida tukenda kutekao technical institute buli district mu Uganda tukenda government ya party kamu ya toboi yekenda kutekao technical institute okuyigisa abavubuka okubeera nga tuteekawo emirimu gavumenti ya Patrick Amuriato Boy egenda kuteekawo okutumbula ebitone tugenda kutandika okwa identifying abaana abalina ebitone okuva wansi ku magombola era ku buli gombola tugenda kuteekawo academy nga at least bwebanga academy y'ababaka y'abaana ababaka oba academy y'abaana abasamba emipiira ku level eyo tulabike nti ebitone by'abaana abali within egombola tusobola obya identifyinga bwe tubatuukira ku national level nga tulina pool ey'abaana bitone obaoliawo bye tujja n'okulnaleemu emaze emyaka 35 ngeri mbuyinza bwebanga ebyo ebitonesobodde bikola mu myaka 35 then tebiyinza kuba byayo so ensonga eyokubiri gavumenti ya Patrick Amuriato Boy gyegenda okukolako yeyebyobulamu tulowooza nti bannayuganda bonna bakonsuma b'ebyobulamu so ebyobulamu tukkiriziganya nti tebiyambye bannayuganda bwetunuulira amalwaliro aga gavumenti olwaliro n'emulago gyetwenyumirizamu eyandibadde yeggwanga mwalabye ng'erina kategole omukyala azaalira ku miliyoni 3 kwegambanga bw'oyogera ku miliyoni 3 oba omaze okukatinga off abantu abazaaliddwa mulago bayitirivu nnyo nga tebazaaliddwa ku ssente ezo gavumenti bw'ezimbye mulago n'egiteekako eyo level nga agendayo asasula ssente ezo kitegeeza nti abantu bangi nnyo bagenda kumaliriza nga bagenze mu bamulerwa abakyala bamulerwa abaana bafiire mu ssanya so twagala gavumenti eyaffe nga tetukendezeza bukendeeza naye twagala waakiri omuntu agenda okuzaalira emulago wabeere wa bwereere twagala okulongoosa amalwaliro agali ku district level tugafuule referral hospitals agali ku district level buli ddwaliro eriri ku district level tulizimbe tuliwa amaanyi tuliflagginge off tuliteekemu ebikozesebwa ate n'okubeera nti abasawo abatendeka obulungi babeerekibuzo ekisinga okubatawanya kukiza newa serious emyaka 2 muzze muvuganya president Museveni badde mu kalu from 2001 kipya kyemukoze kunno ekigarantinga yo victory ekisooka njagala tukkiriziganye nti ebbanga lye tumaze nga tuzoganya mwami Museveni ngaabazoganyaprogramu ogikole Museveni ngaabazoganya so emyaka 2 fe tukkiriza nti tulina swago we tugituusiza ekisooka kye tusinze okuinvestingamu kwe kubeera nti tuzibudde obwongo bw'abannayuganda emyaka 2 emabega kyali kizibu okugamba nti kisoboka n'okujja ku mpewo okulaga mwami Museveni biki byalimeddwa okukola sigamba nti bannayuganda baali tebasobola kujja ku mpewo naye embeera y'okutya mwami Museveni gye yali ataddewo ng'ataddewo kikanga baana ekyo tujje bulanketi eyo ku maaso ga bannayugandaomuntu asobola n'okupesinga omupoliisi n'agamba nti eddembe lyange eddembe lyo likoma wano eryange litandikira wano omuntu n'ayogera nti n'akootinga ne ssemateeka
So, over every year, never now, I want to work with this exam. It is a food. I want to work with Matida. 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 I want to work with Fefu disi tukiliza. Tiogena muka lunga wekali. Nituka ingira mungu. Boka ingira mungu ina mindset. Inti ngeze kawa mgule choka. Oja kufayo nga mwami vya waka ma. Arangi hidi. Ngale tuwala vye Tanzania. Okuchie walecho. Fetuwa sa zero. Netu deploy inga plani B. Nga plani B. Eri kiliza plani A. Plani A. Kwa lange tambula bulungi. Plani B. Ejia kugusa. Katukombe majiga fe mu kisoro kimu. Buli kimu tukyetegeke de bulungi. Katukombe mu kino isembe ampulire ndoza za Alliance for National Transformation abe new pitching koze bubi msajja wetu batogera ku kubera ngo building a Uganda empya tengo gamba abantu tikati ne wete banole ka abane wakabale ka mu chinkoze binyu ne for the first nomination dero ubokebede ku Twitter ndoza meje kino kuri gore mugisha muntu Twitter ndoza nzo kuba a Jeff's country before self it's trending and muntu as a hashtag it's trending katulindiro kulabo nako olwencha katukwe mu kino isembayo wese bilegera mu maso we wa baniza nyo mu kino kino kisembayo program wese bili tuchali ku nsonga ya nominations of course the first day ona ku sokeda olalero lwedde tutunulira ona ku olwencha tanika sawa nyaro bachagwanyi center mwage na kuya nominated abantu abalanga Joseph Chiza Kabeta n'abantu abalabayitirivu nyo bagenda kubera nga noza race no nkya predicting nga Robert Mbau n'abala naye olwo nabo nzenda bo businga abalode ba candidate batano omunana we bacha I don't know electoral commission enzo okubeina nayo gundi jaina okubera nga ekwaki emaninga according to the budget I won't be surprised amu okutabala bali babakati nga to the 8 but we are still like waiting on to that kulaba olwencha like nominations nina Patrick Oboya Muriat Bobby Wine kulabe Chiza Kableta nabala kazi je uo mkulu serious mtu anizo kwebu za nti mureta ebintu bintu nyera binyo muja mbiogea ideas mozili na manifesto mzilese no mtu nitu waluwa benare mwabatu wewa bainde wa seka no kusekawa na majeba ziwa kola statements nivagamba utuwa marada nti you can't do anything through an election njaga kukase muna Uganda yano mtu wagia Alliance for National Transformation mtu wagia azaya gale nchuka chuka omundi guno antu wazi bagamba okusina kudato Dr. Kankuza visijineke nyingi again ti an election only azaya chuga ti cannot takaswa kujia President Museveni mwuzi mwukule embezi mwukiliza otherwise mtu wazi kukuza mwete kikide mutiaka lukugama anti daishufu wangu zibule mungalo za mbili ya mbili mungu na yenga sebo na yandi kusabi osoko mkulise mbami bano I don't know. Onovo notegele nsonga cheta aganyo nechigambo nochitegela. Yes sir. Securing the future mu Lugando inzo gamba nti okutekela tekela ebisele byo maso. Yes, okuja ya mako. Kakati ya kibuzibwa. Walidi ya toto anisi. Kaso tumulatato. Kile visele vya tabili. Okutekela tekela mungeri ya politics. Okutekela tekela guanga lino. Ebisele vya lio ebyo maso. Kati ekyebuuzibwa mu bigambo ebibiri ebyo okuteekateeka kutya ng'obaddewo emyaka 10 kumpya ekyokubiri biseera ki eby'emmaaso by'osuubira ng'obaddewo emyaka 40 era nga bw'otunuulira n'omukulembeze wa NRM nti okujja ku Katonda nga naye anaasukka amaanyi ge tumanyi toyinza kuobawaayo otoyinza muwa emyaka emirala 20 oba 30 oba mangi nanyo n'olwekyo nti mumuze bakatonda wa manifesto yandibadde eya NRM egezaako okuwumbawumba bye basobodde okukola
Tenge chali wo. Yani nande egeza ko kuumba wumba. Tibanange kuchama sanyalize wanu wetu kusobodde. Kuchyo uyigirize wanu wetu sobodde. Yani nande oba mombe yo. Ngetandi ko biumba wumba ko kubanga emyaka amakumi asatu muli mu buyinza. Osoloza omusolo gwabanna Uganda. Lewesanga nti ebintu byafuuka nga luyimba bintu bimusuubiza osobola okubeera ow'amazima olumu noga nti bannaye mujje tuwumbe wumbeko ate tufune bannayuganda abayinza okufuna obusobozi obutusinga okutambuza eggwanga ku mutindo ogusingako ogwa waggulu era mpulidde muganda nno ng'ayogera ku nteekateeka z'ebyobu omanyi manifesto kyangu nnyo nze oluusi funa emirimu egikola proposal ezo nti luba lupapula obuzibu bw'empapula ezo ku implementinga biteekeddwa mu papula era oyinza okusoma manifesto zaffe n'abagenda okuzikola nga nungi nnyo naye obuzibu bubeera mu discipline okuimplementinga olwaleero Uganda egenda kubeera ne ba MP abasukka 15 kaakati njaga kubuulira nti Uganda tulina miliyoni z'abantu nga ana mu bbiri miliyoni ana mu bbiri eza Uganda zikiikibwa abantu 5 India erimu biliyoni namba ne miliyoni 3 ekiikirwa abantu 6 101.3 billion people India bayina abakiise 6 Uganda 42 million people bayina abakiise 5 katika sasa choga Uganda buli kyekole kiko power lala in state na fecho kyekyaffe kakati njagala kutegeera nti ekyaffe kyoga nti ekyekyaffe kyekivaamu obusobozi okulemu okuzimba ekonomi zaffe kubanga era aba MP ba Uganda abagenda okwera 15 be bamu wano kwa mu Afrika abasinga okusasulwa ssente ennyingi era oyinza okusanga nga Uganda ndowooza yakuna mu kusasula bamemba ba paalamenti n'olwekyo nzira y'okulaga discipline eyokusobola okukolera Uganda ssente nze ngenda neetunuulira olwaliro gavumenti emyoga gy'abadde ayogerako era ne gavumenti kati olaba nti programu zaayo ezokusobola okuyimusa obulamu bw'abantu za kuba wansimbi mwekunganye tubawe ssente mubeeko bye mukola so nga ekonomi oba ebyenkulaakulana naye kinafu nnyo ebyenkulaakulana bw'obaddukira mu banks nosa kiwainga loan n'ogenda wamalelaki gavumenti nja kusaba mukunajibu tuwulizeani nekira njaga muga nti oluusi bwe tujja katonda naako omukisa okujja mu bintu bino ate kikuyamba kuyigirayo ate osobole okuddayo okusomesa banokujjako omuntuweze mukunajibu onooba onookyusa ekonomi olina kuteeka ssente mu bintu ebizaala ssente so si mu bintu ebirya ssente okuteeka ssente mu factors of production ne bizaala ssente abantu ne balyoka balya ssente naye toyinza kukuzimba ekonomi ng'ogaba ssente tezisaisenmu nabala mujuzi emyoga egyo nti bafuna abaagala okutegeera emyoga bannanga bampuliriza nti bagenda ne bakuŋŋaanya ebibiina oba bya bodaboda oba byabakyala oba byababazzi ne bagamba nti ababazzi kangeza ekitundu kyange ekyentebe ne bagamba nti ababazzi abali mu ntebe oba abali mu muluka bwe guti balimu bameka oba ababodaboda nti balimu ababodaboda 10 nti tugenda kufuna essente bwe ziti tubateekemu era juzi twali entebe nga tubalirira essente ze baateeka mu babodaboda ab'entebe ogenda okwagala okuzaawuza mu nnamba y'abasajja abavuga bodaboda nga buli omu afunako 2,000 ate bagenda zigabana nkugamba bugambi lwaki ofuna perspective eyiyo nti ogenda okuzaawula bw'oba olese kyakulabirako nga kyekiri kyebakola kyobuutwala sizaakugabana ogenda okuzaawula yabulakulya bindaazi nga equivalent sigambye kuzirya equivalent benefit kugamba kya benefitingamu 2,000 era tulina ebibiina bye tubeeramu ffe eno mu mirimu gye tukandugana nti emanyi tuli bameka mu office tuli 10 lwaki tetweyamba ne twewangayo oba 10,000 buli omu buli mwezi munafazitwale newesanga nti abantu 10 buli mwezi musobola okuwa munnamu emiliyoni enamba kakati newesanga nti gavumenti enamba yeyo process kweyagala okutwalira ebyenfuna
Tebabira ba mazima kugamba nti waliwo tulemeddwa. Naye nga gavumenti ebaddewo emyaka ana, kizibu nnyo okusuubira nti eyina ekintu ekiri fundamental kyeyinza okukyusa. Kubanga abakulembeze be bamu n'obusobozi bwe bumu. Era kyova olaba nti ndowooza nti omuntu eyabakoledde gundi bagiyita slogan eyo eya kampeyini yandibadde agamba baneetuwumbawumbako tutya ekintu kino kubanga kitusuula mu matinka. Kaakati n'olwekyo tuddeku ANTV ombuuziza wamubuuziza nti ANTV enkola yaffe eriki. Ffe slogan yaffe eri twagala change gye musobola okwesiga nti kubanga nga bwe njogedde nti okukyusa gavumenti si kipya era si kikulu nnyo era tekiteekeddwa okubya bantu nduulu nnyo tolw'okuba gavumenti yakyuse. Kuba gavumenti okukyuka kwayo kitegeeza kujja kukolera bantu ebintu ebiyinza okukyusa obulamu bwabwe. Nekyo leero era tukola risaaki yaffe bannayuganda tuyinza okugamba nga 9 ku 10 oba ku 8 ku 10 baagala okulaba enkyukakyuka mu bulamu bwabwe bwa bulijjo, so si nesalire nkyukakyuka mu gavumenti. N'olwekyo singa bafuna obukulembeze bwe balabamu obulina obusobozi okukyusa embeera yaabwe eya bulijjo bajja kukyuka basobole okufuna embeera ennungi. Nekyo ANT tugamba nditwetaaga enkyukakyuka esobola okwesiga omuntu akalutanagana kaba wakaaso teyeebuuza nti ebiina bizebera from for democratic change ekibiina ekivuganyiza president Museveni omuntu naga basajja bavuganyiza naye 2001 6 11 16 akalunga basajja tekawa nga the fact is tekalangira wakolaki ngaera still to power take seat mumugenda kukyusa ati as a new party mbozo ekyo kibuuzo kirala kubanga kyekitegeeza nti buli lwovuganya oteeka okuyitawo era waliwo ebibiina ebisobola okuvuganya nga gye kikomya okuvuganya kikomya bunafu gwobitegedde bulungi nga kikomya bunafu n'olwekyo okuvuganya kitegeeza bantu kulaba oba musobola okukola ebintu ebisinga ku gavumenti eriwo era ne bamanya nti gurupu eno bwetugifuna esobola okukola ki okutuyamba. Ekyo kiva first of all mu bintu bye mwogera naye ekikulu ddala kiva mu ngeri gye mweyisaamu kubanga ffe ekizibu bannabyabufuzi buli omu akwata akazindaala asobola okwogera ebintu ebirungi era asobola okwogera obulungi. Ffe kyetuva tukkiririza mu kibiina era n'ebintu engeri gye tubikolamu bannayuganda batandika okulaba ebintu bye tukola bamanye nti bye tusobola abantu bamukasi tebaganya issue oba section ya comparative politics naye njagala okompeyinga nti bw'oba okompeyinga n'ebyobufuzi mu kalulu tosobola kugaana kompeyinga kibibiina biro na DP oba na FDC mwanaikani yagadde okuyira njawulo ki gye mulina in terms of manning elections okuva ku parish oba ku kyalo ddala okulinnya ddala waggulu kwa levo zonna mugenda kwetabamu mugenda kumaninga mutya akalulu ako okulaba nga tekabbibwa nga kali free and fair yes erakisa duty of electoral commission nina mwekenyini nina okugoberera akalulu ako ekisooka akalulu kabbibwa okafunye kubanga bayinza oluusi wekatabeerera teba obwo kitegeka kinnamba nti omala kafuna ne bakabba tebasobola kubba n'olwekyo n'olwekyo kitegeknolwekyo ekyebuuzibwa ndoza ekibuuzo kiwandibaddeo wandika obuntu obwo n'olwekyo ekyebuuzibwa nti mugenda kukola mutya ekisooka okulaba nti akalulu kabeerawo kyekisooka nga temunadda mu kwagala kukakuuma mugenda kukola mutya okulaba nti akalu kabeerawo. Okuteekawo akalu mu Uganda bintu bya mirundi ebiri. Ekisooka bintu bya kunyonyola bantu kubanga najje nasookedde
kyoyita akalulu bwongo bwa muntu kugamba nti mpuliriza n'enkyuka n'olwekyo mesagi yaffe ngaba ANT tusuubira nti bannayuganda ejja kubanyumira era bajjagira bamu essuubi bwe bamala okukkiririzaamu ne bajja mu bungi ekiddako okakuumya otya era omekinga sure otya nti gyekali estrategy eri gye nagambye nti ffe tulowooza ntuzimba okuva wansi era twagala okubeera n'obukiiko okuva wansi ku polling station titutuuke mu kulonda akalunga kamaze okujja ng'eriyo n'abakakuuma kubanga tubaddeko mu bululu woosanga nti oyinza okusanga district enamba nga teri yadde ne candidate owa position yenna oba DP oba FDC oba wa UPC nga teriiyo kitegeeza nti bwetaba candidate wa opposition yenna kibabeerera na kizibu okufuna abanoonyayo akalulu ate n'abakakuuma era oli bwajja n'akubbira eyo oba okaabira bwereere kubanga yakola ekyalina kukubba era bannaffe ntera ne mbagamba nti ogenda n'olaba by-elections opposition weewangula lwakuba nti kabeerawo akalulu kangi ate nammwe ne mubeerawo abakakola ki abakakuuma n'olwekyo ekisooka nga ANT yemessage yetugenda okutambuza mu bantu oba gye tubadde tujja tutambuza ebbanga lyonna ekirala kwe kutandika okuzimba obukiiko era mu nkola yaffe nga tunoonya akalundi candidate nze entebe munisipality ekisooka kyetwakola kwe kugezaako okufuna abeesimba mu bifo ebyenjawulo ebingi naddala ku local government ku kansala LC3 kakati bwe tumala awo ne tufuna abamemba aba candidate buli kyalo 10 abantu 10-10 ku buli kyalo abagenda okunoonyeza candidate owenja abakandidate ab'enjawulo akalulu kaabwe kitegeeza nti first of all batambuza meseji yabwe meseji bwe bagisiima nabo nnamba ebeerawo esobola okuba ne infrastructure ekuuma akalulu n'ekyo ffe tweteeseteese mu bintu bibiri meseji gye tulowooza nti esikiriza ate ne numbers eziri wansi ku mulandira alright kakati kanzigyewo bakugambye owandiika obuntu buli eritemuntawanya otawanya banno naye twagala bakutawanyise nzigye ensonga zaare mubulungi kakati njagala otutegeeze bulungi nnyo mu kisanja kino ekiddako omuntu ayinza okwebuuza badde babisinekana bingi omuntu ayinza okwebuuza nti ensonga ze muzze mwogerako ze muzze era ne kati era ze muzze okwogerako there is nothing new n'ekikulu omuntu ayinza okwebuuza life after national resistance movement life after president Museveni simanyi oba gwe okirowooza nako tulaka nolowooza nti yes mu future gye mugenda okusecuwalinga eggwanga wemugenda okubeera nga mulireka ddala kitufu wewe nnyini era are you still confident okusookera ddala abateesiteesi ba ssemateeka waffe 95 balina ensobi gye baakolamu bwe twandifunye nga omukulembeze omulungi nga president Museveni bandibadde bakiteekamu nti oyandibadde atutambuliza ddala oba myaka nga 40 oba 40 naye olw'okuba bayagala okulaga nti tuteekeddwa okuba nga tuddemu ne tulonda abakulembeze ab'enjawulo oluvannyuma lwa myaka nga 5 kati kyekituzza ate mu kalulu ne tunoona ne ssente ku nsonga eziri obvious ekisookera ddala akalulu ka 2021 president Museveni agenda kukola ki muganda wange wa ANT akugambye nti akkiriza nti si buli lwogenda mu kalulu nti oba ogenze kukola ki wangule muli mutima akkiriza nti bo tebannaba kweteekateeka bulungi ne bwe biba tebizze bulungi mu 2020 ekyo kyekyalema banoekyo kyekyalema banotuwangula akalulu ye akugambye ekyokulabirako mu kalulu akawedde twasindika ababaka ba paalamenti nga tebavuganyiziddwa nga basukka mu 10 ku mulundi guno balinga 6 tukwatagana bulungi ekiraga nti ffe ekibiina ekyaffe kyeteekateeka ate kiyina structures okuviira ddala wansi ne bacandidates kukola ki tusobola okubafuna bw'oba oba candidate ku level ya district oba town council oba municipality toyinza kubeerayo na agent agenda kukuuma kalulu n'oba ensonga eyo ebyo ebizibu bakola ki babirina naye kyembadde ngezaako okulaga ekibuuzo ky'ombuuzizza nti eggwanga tebalizimba ng'azimba enju nti ngenda kusima omusingi sipiidi gy'olina oba ssente z'olina nti z'ogenda okukozesa ozimbe okomerere abantu bagiyingire nedda eggwanga okulizimba kuli gwajo tukwatagana bulungi ekyokulabirako ojja kwesanga nga waliwo projekiti etandikibwa mu financial yenu ng'ate ejja kuyingira mu financial ya eddako oba projekiti n'etandikibwa mu kisanja kino ng'ate projekiti ejja kuyingira mu kisanja ekikola ki
ekiddako kyovola ba ngebintu ebimu bibinganibwa lwachi amawanga gatuliranye kugasoba kuzimba amawanga egwanga amawanga gwanga nga Kenya Uhuru Kenyatta tanneyongeza kukisanya sebali myaka 10 bwo tunya Uhuru Kenyatta byakoze wanatusebwa there's now you can compare it to that Simanyuba simanyuba osoko comparing emyaka 10 ya Uhuru Kenyatta ku la kupasa nomata neja jamsebe Uganda utwabirira mu ntalo mubisera byo boti in terms of good governance mubisera bya rutwa e Kenya ni Tanzania tebali na ntalo ngabuga kuzimba bwanga ntalo in 25 years tubali na ntalo unaamini amini soko ni okay najib amini kan jela kwa to kama rais kimya up to bill kwa amini kwa mtu wani amini kwa mtu wani dawa hata mimi yazi bwe yagoba ba Asians badukira Kenya tukaregana bulungi Mtinajibu zisaga kutuwala Amerika, saga kutuwala wa. Yes. Mumiaka 10, compare Uhuru Kenyatta's leadership, o compare inge ne President Museveni mumiaka 10. Kuwasaga gendeli inti mchenamu kaga wa. O ne miaka 10 yeja Uhuru Kenyatta in terms of good governance, o kusitula ekonome, o kola kutia. Can you reconfirm onto the right truth? Mugwande ne chisanya wako penze neba neiba. Nchilangu ya gala President Museveni is good ya gene dara fugeta Echigani sejeja fuku kuma wano chichi oraba Echigani sa Museveni kukuma wano Ngo mkule mbizi kukuma wano Echitatambu dobu wano Wali ndi agetu Wali ndi agetu wali wapaya Tugenda kudamba na Uganda Tubanyo nyo nesonga za fe Erudja kulema nchini tundu nkaga Atako mbanyo baiza nukwe yongira ko Wanga Kusinzira kongeli Musajja mukuru yakontinize mu covid pandemic yenu olabira danti ba na Uganda bali sechuwani okay era agenda kuongera bwongo bagenda kuongera bwongo mpozo cha covid nade nade nira bido chikona ko simwade information ajja kuja kudda bajja kuwo bajja kuwo no lesonge iyo no weda sijimu wakandi mu esebo bajja balala jiwa mu second covid obulwadde tebwa ba Uganda Norwegian covid covid is an international pandemic kitufu era covid boyajja Uganda tesalanga ko magezi na busobozi bwa kulwanyisa covid era twatuula wano ne tuwuliriza abakugu abava mu nsi yonna World Health Organization ne batuwulira bulwadde bufaanana butya era tuyinza bwejjako tutya oba buziyiza tutya ne twebaza President Museveni kubeera muwulize eri bakugu ab'ensi yonna nti bwe yabiwulira era yakolera ddala bali abasajja abakugu Kiva tugamba. Ate ntwebaza ne banna Uganda abakwataganira wamu akaseera ako. Kubanga tebyali bya bufuzi, tebyali kuyomba buli munna Uganda yalwana ku family level nze namalako week 2 nga siva mu nyumba yange. Ganti do bulwadde. N'abana nga tosalawo. N'olwekyo government ya NRM ekulembera President Museveni yayambibwa nnyo okufuna banna Uganda. Abategeera amangu okay. Engeri yokutaza leka twenda jiba malizo songa ingedewa songa lwachira Museveni katonda yamuwa kubera wana mu Uganda na afuga bana Uganda atiranga nyongereza ku nsonga ngabo webaziza President Museveni okuwuliriza obulungi President Museveni nange mwebaza okuwuliriza okusinga owe South Africa iwafa okay. Abantu abangi mwebaza okusinga okuwuliriza okusinga owe Kenya mwebaza okuwuliriza okusinga Trump okay it's a matter of like what yes. No, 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 yes, kakati, okusoke la dala, tuwama la da harmonization, fengawa baka ba paramint, Misro East, fengawa baka ba paramint, fengawa baka ba paramint, echo kubiri, ne presenti ye njini, bagenda kukuchu wanda ya wakati mwenye za tibu hauru simanyi baada tibanda baku kogera nyo mnako bagenda kubalonda bali nga bali bagala okulaga nti bagenda kwawula naye nkakasa nnyo bwenzo kubalonda naffe ngenda kuzo mwezi 14 Januari mukama katonda nga tuwadde okulamu NRM ng'ekibiina obwo kuba nti it's a mass party sete zigenda kujja kati fedizi bwe byaffe si byebyomu n'olw'ensonga eyo kubanga n'obukadde abiryamu lyati bamusonde bwabadde bulungi n'olw'ensonga eyo eza President Museveni zaabaddewo era twaziwaddeyo bulungi teyazzeeyo kapu zinona okay na kolobo de kati kwenga candidate kati nzenga kati commission ya government abantu save mugeno kubera nga yes lati tugenda sana gena wali dukwa na candidate nja chibuza ne seriya tugenda kusinga na bantu nsambu nsambu atego kitegeza ku capacity stichi na bwizi kubanga ekicho na ekizibwe ekibwo mu gwanga tukimanyi ekisokera dalu bwaddo we buli
busi kubantu betumaya. Okay, obudde wonna sakanzi ewo candidate mu nasiri azikono si candidate. Ayo echa electoral commission. Echa abantu ensabu mugija meeting abantu ensabu ndakicha ina. Okay, commission duatula na yenge chibina. Ne tubagamba tikiri logical. Ndira tuandi depending ze kunamba. Obwo tuandi depending nde ku chifo. Kubanga nebo ngamba abantu ensabu ensabu nyizo funa chifo ate mwe batajja. Ekifunda. Ati nga sobola okufuna ekifo. Okay. Oba ekisaawe, oba kole nene, nga tusobola okujjaamu abantu olukumi. Nti ekikulu kyandibadde nti wonna we tusobola okutuula, tusobola okubeera nga restrictions za Ministry of Health. Okay. Tusobola okuziteeka mu nkola. Nti waliwo mita, tunaabe mu ngalo, tulina masiki n'ebyo bigenderako. N'olwekyo ne tutuula ne Electoral Commission, ate bwe twatuula meeting ng'ekibiina. Ekintu kye twabagamba baalabikanga abakibula. Ne batugamba nti bagenda kuddamu okuteesa ne Ministry of Health ku nsonga eyo. Kubanga 70 teyina basis kugambira nti 70. Okay. Basis eyina kubeera ku space. Oba ne space ey'abantu 20 bw'oba otuuza. Oba ne space tusobola okukola meeting mu kisaawe ky'omupiira. Tojja kuteeka mu bantu 70. Naye nga twegaziza bulungi buli kimu weekiri. N'olwekyo tulinda okutegeeragana okwo wakati wa Electoral Commission ne Ministry of Health. All right, change president, lakini nizo utada wamu, kakasime daraka uo walidi, ncha kandidate wa wagabe ya nominated, lakini mwete gesemutia, ila mwete gesemutia for the campaigns, sako, ne akaluko na, uninterrupted. Then tukaleose. Soka, wanayu ganda, sigena mbubu. By me, by. Nabategezeza nti kandidati waffe esawa mukaga we nawe ajja kuba nga atuuse ku nnyonjo inshaallah nga yeewandiisa nga kandidati naye tusooka n'okusaba ku kitebe kyaffe ate bwe tumaliriza tumwagaliza olugendo olulungi tumuwerekere paka ekyambogo yeewandiise nga kandidati ina enteekateeka first of all tugenda kunjinga manifesto yaffe tujja gyo nkingira sobati tusuubira omukulu omukaaga wa wiiki eri ejja tujja kuba tunkinga manifesto yaffe mu kisaawe ne sobati ffe eby'abantu ensanvu tetubimanyi kuba ti waliwo semateeka akugira abantu abatugamba mugenda mu kalulu kyako se Lakere to commission ye Uganda over. Plan B. Fe tugenda mukalulu embeera nga tugenda kusambagala embeera nga bwe. Tugenda kusambagala. Ebyo kujogama nti tubira kwamba omukulu seriaza akugambye. E 70 tezina basis. Teriyo maybe kwamba abandi bade bekwasa World Health Organization. Tiina standard operating procedure. Kyantu babira nsambu. Musopu zayo temuli mu nsambu so mugenda kudukira kakati eze nsambu mwami Museveni yeyaziwa mwami Museveni yeyaziwa ku bantu abagenda mu makanisa ne mizikiti electoral commission nayo ne wa mwami Museveni najiwe ekiragiro kye kimu so mugenda kosa kifanya etuwa ekiragiro kya mwami Museveni Fete tugenda genda ku biragiro bya mwami Museveni. Tugenda kulya kutambulira ku biragiro bya World Health Organization ne constitution. So bwe kibanga mu constitution temuli tekirimu. Bwe kibanga World Health Organization mu soap telimu tekirimu. Tewaliwo mbeera egenda tugana kutuuka mu bantu tugenda kujja tubogeremu. Nga maliriza njagala kubuuza. Mwino. Mwawina abantu bakungana abasukka emitwalo ataano bayingira bafuluma buli lunaku sinaba kuwulirako nti ekirwadde covid kisimbye amakanda mwawino okiwulidde sinawulirayo muwali mu katale kawa mu kikuubo kumpi abantu abasukka emitwalo asatu bayingira bafuluma buli lunaku ekikuubo sinawulirayo obulwadde busibuka wa mukikubo ekumpi ezo zonna ze njogera laale gagadde ezitudde ze bayita zimanga okiwulidde ezitudde kakati bwe zibanga ezo laale mu kisenyi mowino waliyo laale etakalira mu kikubo waliyo laale etakalira justification ogiwanti ti amuli ati bwagenda esoloti amuli ati bwagenda embaale yajja kubaza so
pe abatuliza na abatulaba njagalo bakakasa ti pate president president wa bantu ingenia Patrick Amuli Atoboy agenda batu bako jemuli agenda kuba sisinkana era yogere jemuli fetu police je tusanga mu field byalike bigambo bya Trump all right yeze songa za abakuru bano naye ntishene nyuye nyiri live nti yapote siyo libwe nkolo okunyego kola chinto uli zendoza za at times abamu noseka abamu no nyiga muno kocha but well nakolencha tujja kulindia nominations endala ezisemero dala nenga okay simya ndo kuna tujja kule na tutunya na akaluka America focus on US okulaba mutebaga nabo okuchusa either Donald Trump bonanno be kuba like you bwe accusing amuno kuberanga akwatagana China Joe Biden tweet jenasembe okulaba nga Donald Trump amugama amwa accusing obera very corrupt okudiringa ne China and whatever na oli nature agamba chichimuti akolagana nnyo ne China kuberanga ba promoting COVID-19 so tuni ndo okulaba oba Donald Trump will get a second term oba Joe Biden ainzo mukomya kuchisanja chimuchoka tujja kwatagana ekire kye kya kya ne panel ndala kutunulira nominations zezo no kulaba akalu maso future jetulaga securing a new future renewed Uganda oba building a new Uganda oba country before self baluwa abagwandu kwenye watu wala Uganda yencha mumasa ata kumi na mpela aba kumi na zemo ze swamala ayikatonda kuma maso moja Museveni bija abiri mugu.